Yes, amanya abampita MC Pilot. Emugamba mutya, muli mutya? Yenze MC Pilot. Mbadde mbuze nno nasalebedi abatumidde wali wano ajja kubajja ababuuzeko, naye nga mbasaasira Bannayuganda, mwebale kuwaayo abawaddeyo ebintu. Ekirwadde kya COVID-19 coronavirus kiri mu mawanga ag'enjawulo, ne mu Uganda mwekiri. Mwebale kuwaayo abawaddeyo. Bebe Cool, Spice Diana, mwenna mwena abakoze omulimu. Nange Pilot nga management nsazeewo nenzija okuwaayokko okuddizaayo munaawe, okuddiza kuba mwoyo akatono okawaako munno nakola ki n'alyako. Mbaleeteddeyo ekiwayi kya ffene kino kibayambeko. Asobola mufunampola oba omuntu yenna ajja akinone asobole okuba nga nkiwaddeyokko, bajje bakinone, ministry gyekinone ne paapaali. Bino bye bintu byensobodde okuwaayo. Nfubye nnyo. Nsaba Mukama abasaasira, atuwonye ekirwadde kya coronavirus. Mwebale, ne nange nja kulyako. Kitegedde.